Kiri kita kiri kita kiri kita baganda bange, oh yeah, ntuuse. Ebijaguzo bitandise, amasebbeke gatandise, okuzina kutandise, ebivvulu bitandise okuyita mu ggwanga Uganda n'okwetooloola ensi yonna nga Bannayuganda bakulisaayo omubaka Ssegiriinya Muhammad wamu ne Allan Ssewanyana mu nkomyo. Nakyemalira Museveni gy'abadde abasibidde ebbanga lino lyonna eddene. Abantu Bannayuganda bagamba weewaawo weewaawo wadde ababaka baffe baateereddwa mu ngeri etannategeerekeka naye tulina okujaguza okubalaga nti bakulise ekkomera, ekkomera kuba kufa buba bulwadde. Era Bannayuganda bagamba nti kati bakomewo olutabaalo luddemu ziddemu okukoya. Ffenna tukimanyi nze naawe olunaku olw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 13 Ogwokubiri 2023, Ssegiriinya Muhammad ne Allan Ssewanyana baateereddwa mu ngeri ey'amancoolo oluvannyuma lw'omulamuzi wa kkooti e Masaka okubawa beyiro ya bukadde abiri abiri ag'obuliwo buli omu n'ataano ag'obutaliiwo era enteebwa yaabwe teyategeerekese kubanga twabalinze e Kigo Prison tufulume tuveeyo nabo tewali yabalabyeko, tewali ayinza kugamba bali wano oba wali naye nga bannamateeka batukakasa nti bali waka mu bantu baabwe wabula bakyawummuddemu n'okusobola okulaba ki ekiddako okujjanjaba obulamu bwabwe. Kati Bannayuganda bali mu kujaganya, bali mu kukuba bivvulu, bagamba weewaawo bakulikeyo ababaka baffe abeena b'e Kawempe bagamba tubadde tukyakiikirirwa omubaka waffe akomyewo. Ffe Kawempe Lipabuliika oyo gwe tulina nga Pulezidenti waffe atuyunge eri ewa Kyagulanyi. N'ab'e Makindye bagamba weewaawo weewaawo omubaka waffe akomyewo. Kati tugenda kuddamu tuzoganye ppaka ntebe mu ntebe. Bannayuganda abasinga basanyufu, abalala si basanyufu olw'ebigenda mu maaso e Uganda. Abamu bagamba nti okuteebwa kw'ababaka bano byabaddemu okusisinkana Museveni n'okuteesa amateeka ag'enjawulo ate bye tutakkiririzaamu nga ffe bannastruggle. Okuswala kutandise, okwefungula kutandise, ebigambo bitandise n'amawulire gatandise. Buli omu alina gage, buli omu aggyayo gage era okuswazibwa kw'abantu kutandise buli omu n'atandika okwewozaako nti nze sibiriimu sibimanyi. Naye Bannayuganda bagamba ebyo tunaabisangayo. Kati nno ggwe wenna ali eyo gy'oli munnange zuukuka, manya nti waliwo eggwanga lyaffe lye tulina okulwanirira tulizze ku mutendera era ffenna tulyeyagaliremu, ffenna tulyedigidiremu, ffenna tubeere basanyufu ate nga ffe baana ba wano. Tukulisaayo omubaka Ssegirinya Muhammad ne Allan Ssewanyana mukulike ekkomera. Bannange akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana.